Bambi ba mikwano, gano ge malobozi g'omugenzi, Nabuzaale, Hajala, ng'alaajanira maama we. Hello, onyota maama wange, Zajala. Ndi mulwadde, naye nafunye abali mu kunnyamba. Ebiddagala biri eby'omutoyi byandwaza. Bagenda kuntwala mu X-ray, bankebere buli kimu. Kati nafunye gundi yange. Maama omukazi abadde ankuba. Nsenna nina ebinoobule. Maama omukazi abadde ampisa bubi. Maama nanenza omuntu anona. Nanenza omuntu anona. Nentuula ku kisaawe nga terya nnona. Nabakubidde essimu ennamba gye bampadde. Bamugambye kumpa nnamba ndala, omusajja yamugambye kumpa nnamba ye. Yampadde ennamba ya muntu mulala mugwe mankubira y'abantu wala ku ki ku kampuni. Nali nze omuntu antwala nga simulaba mpaka ssaawa nga 8. Njukira nasuze mu bbaasi nga ntintima. Eno ndi mulwadde, nina amasujja, nina obulumi mu kifuba, embirizi zonna zinnuma. Njukira nali mmaze ennaku nga 5 nga nsula mu ntebe zaaki zeri ku gundi ya bbaasi. Naye kyemmanyi njawona. Kuba ekirungi kati eddagala ndiina. Njawona. Nasimbadde saagala gw'obeereyo nga weeraliikirira. Njagadde gw'obeereyo ng'okimanyi nti ki. Ndi bulungi. Era weeyagalira okunfuna eno ennamba. Nzigga amazima maama, mpulira bubi. Mpulira bubi. Bangi bano babadde bankwatiddeko. Era ndeebaza kyansusu. Nenzenna nzijjudde amabaga omusujja. Kazi n'essaawa sirina kye nnaalidde. Anaayi. Okufiira eno nfiira Uganda. Okufiira eno nfiira Uganda ne mmanya nti nfiiridde ewali abaana bange bagenda kunziikako. Oyo gwe tuwulidde ye muganda waffe Nabuzaale Hajala, gwe babadde batugamba nti yafiiridde mu buliri. Mu vidiyo eddako tugenda kuwulira amaloboozi ga maama kuba njogedde naye. Nabuzaale tumanye yafudde, yabadde ntuuko ye oba nedda? Lwaki balemedde omulambo aba ofiisi? Lwaki? Njogedde ne maama w'omugenzi angambye nti omugenzi yayitira mu kampuni ya Stripper okuva e Uganda. Kampuni ya wano e Saudi bagiyita Salaya. Era nga kampuni ya Salaya yeremedde omulambo gwa Hajala olw'okuba nti baagala okubuza obujulizi. Weewaawo Hajala yali mulwadde, nazibwa ku ofiisi. Ofiisi negana okumutwala mu ddwaliro. Maama ye n'agamba nti omwana wange kadde e Uganda kuba maama we naye asola mu naffe. Ne bakola ku buli kimu, tiketi y'omugenzi olwafuluma ate aba ofiisi abaali baganye okumutwala mu ddwaliro ne bagamba nti bamutwala mu ddwaliro. Bwe bamutwala mu ddwaliro, omwana yagamba maama ye nti baamukebera. Wabula era malomukebera ate omukulu wa ofiisi ya Salaya najja n'alaba nga bakyaŋŋanya empapula n'omusawo. Ne bamala ne bamugamba sayininga wano tuddemu tukukebere bupya. Omwana n'agaana era baakubira maama we. Maama we yanyonyodde bino byonna. Baamukubira essimu yamugamba nti gamba muwalawo asayininga empapula tuddemu tumukebere. N'abagamba bamumpe. Maama n'ayogera n'omwana. Omwana amugamba maama bamaze okunkebera naye okusinza ku kyendabe wano waliwo ekigenda mu maaso. N'anyonyola maama we buli kimu. Dokita n'addamu n'agamba maama wa Hajala nti muwalawo bw'afuluma eddwaliro tagenda kuwona, wabula mu konvinsinge akizasayininge empapula tube nga tumujjanjaba.
Hajara yagana na gamama, akasenge kali kibanga mbo kuyingiramu. Ndapa poli mwana guba yingizayo, akoma wo alikeji chamu. Mama banzize Uganda, kasa tiketi yange efurumi, ngende wakili nzijanja yuwe Uganda wa mfile e Uganda. Mama wo mugenzi, yangambi binobyo na njogede na ye. Wabula, teyadamu kuuliza mwana kuba kolu, wabula waitao inakubiri. Nadamu na haba kubira haba office, na haba gamba mpeku Hajara njogede na ye. Bamu gamba, nebamu buzao zao, uchiulida. Nadamu na haba limedako. Nibamu gamba Hajara, tuwabudea mudua lilo, aliwa nuku office, na ye ya ganyo kulia. Ilaba gano momo wa, ichitegizo mwana ya fakululi olunaku mudua lilo. Uchiulida. Mama, nadamu na haba kubira, na haba gamba banangi, omwana aliatia, haba office. Nibamu gamba nti, Hajara, haja kuba bulonji, ila tulikuogela na bosi we, kumbe bali balimba. Wabulo, babi mugama msanga, mnananga haba kubide, otokule gulu, nibamu gamba nti, ato mwana wo afude. Mwana wafa, babu gamba sainige impapula, Hajara, azikibo wano e Saudi Arabia, mama chiyagana na gamba nti nze, omwana anjaga. Ntuso kwebaza kwange, eliva sister mwena, abayambako Hajara, nga alimuka bus station. Mwebale nyo, mwebale dala, mama we abanyumirizako erabu lichimu achingambie nga wichari kubaya malawo olomosti ena kutano. Ngata nagenda ku office, mwamu janja bako mbebaza. Na yobu zizanti, oba chichecha mutukako kusoka yali atele doba yali bulonji. Hajara, bwe yatuka ku office nga abavude mikono jamwe, nga azidwa ku office ye, office ba mtuwalo mwano yomudua yu neba aluwa uba gano mtuwala ya aluwa uko office mama nasalo mwana de waka ilani bagula ticket choka ticket ula furuma ate office negama ntiba mtuwala mudua yu which means ntiba liba maze okola plani zaabwe so Hajara echa mtu kako chona cha mtu sibu wako mudua lilo nga office emaze okubanga emtuwala mudua lilo that's why nti buyafa nga mu video jeye vude kwa jemba jemba boli debe na mama nga wia nyonyode baita mama mbu awe kwa bamwe sente asainige mpapula akilizo mwana we azikibu wano e Saudi Arabia mama na agamba neda nzo mwana angenjagala azibu e Uganda era ulo kubanti wali wache bagala ukubikirira kuba omuntu waba afude baino mtu siri atewa demba mkebele so kati office za agala ukugeza kwa kubika ekintu cheza akola chiba akola babenga babikirira amanya ga offices zaabwe. That's why nti omulambo gwe bachagule medde mama akoze bulichimu. Bulichimu kuba mama we hasola munafe. Na yeba mulimba nona kuleba mugamba omulambo le kugenda okudekani mamwane dete bulichimu nga chiwede. Ate batuka ne bamugamba atelinda ko simanya omwana we yabadde ne kesi ya bikoze bitya. Okiwulira. So kyonna ekyamutusibwako nga ali mu ddwaliro.